tukwaniriza ku YouTube channel ya Feno olina kukola ne program ya Feno Small Scale Business Forum no musomesa wa Fe Isaac Sempija nga kusomesa kungereche yokuyimirizawo okutandikawo business entonotono wamuno kuteleza emirimu ya Fe tufuna akadene togezeganyamu na abakugu omuli abalunzi abalimi gattako na abasubuzi omanye nkwata yebitabo entereka yebitabo oba weandietaze kuiga kumkwatagana na kusevinga byonna wano mu program Small Scale Business Forum ne Isaac Sempija Fena tuchikiriza nti buli muntu alina kyasobola okukola. Mikwano mbanirizako nnyo wano ku 247 Business Ideas. Amanyaga ngenze Isaac Sempija nga mbeebaza nnyo mwena batufudde kye tuli nga mulaba channel yaffe era twagala okubasaba tweyongera okulaba channel abagala okugenda ku group kati mukyetaaga kuba simu. Genda awo mu description wansi. Onyige link oja kuja ku WhatsApp group yaffe gye tusiba nga tusoma nga tuyiga ebintu bingi. Olwaleero mikwano mumaze bbanga omwaka omulamba guli nze mbadde nzijanga wano nga mbasomesa nga mbayigiriza nga nkola research. Mu part eno okutandikira ddala n'omwezi guno gwa August kati ntandise okugenda mu field nga mbasaggulira bakafulu bennyini nnyini abansinga n'experience. Topic gye twogerako ye mukugu gw'endeeta. Natubulira experience ye, natubulira bwe tutandika, natubulira mistakes omuntu z'oyinza okukola kati gwe ali eyo omulabi wange. Obengine okukiyingiramu ekintu kino kituufu nga ebintu bino obimanyi. Abasinga obungi naddala mukwano gwange Sarah ku WhatsApp group abadde nga abuuza business ya produce, business ya produce, business ya produce. Produce wano twogera ku bintu eby'empeke ng'ebinyeebwa, nga kasooli, ng'ebijanjaalo, nga soya, nga kawo. Kati abamu ku mwali mwagala okubisuubula, obisuubula otya, odiringa nabyo otya, obitunda otya. Abasinga ekigambo ekiriwo bifuna, bifuna, bifuna. Naye twagala tuwulire kafulu abikolera ddala atubuuze. Ssebo nsanyuse nnyo okulaba. Nange okubaako wano okunkyaza, nesiima nnyo, ndi mwesimbu nnyo nnyini ddala. N'abakugoberera ku mukutu ogwo, kati njakozesa ekigambo nti abatugoberera, oba kati nange ndi kitundu kubagobererwa ku mukutu guno. Yes, ssebo. Ye taata. Kakati ssebo amannyako. Amannya nze Ssaabakaaki Nkwanga Peter. Nzalibwa Nabbaalaawo, nga ndi musuubuzi wa Kasooli, naye ng'ate musuubula mu Uganda yonna. Okay. Neetoola Uganda ne ngenda e Mutukula, ne ngenda e Mubende. Nengende kayunga tena nsala nengenda paka maraba kubanga katali kafa ataka singa tukafuna Kenya na Busia kakati abawuliriza abalabi banki bamaze banga nga bagala okutegera business ene ya produce bwetandika gwe ojitandika di ero jingira mu Kasooli ntandika okumusubula mu mwaka gwa 2017 okutandika okusubula Kasooli natandika no nga sina sente nali manganzo omuntu Nini mayo kazali nya nini mayo nebijanjalo yikazi mu Kasooli mwenyini munateeka ebijanjalo nekungula ensawo zaali munana ezali bijanjalo enkalu kawa chikuba enkube aleni ne Kasooli nefuna ensawo zaali ana mu musambu ezo zaali obanga saali nanyo kulima nebijimusaye abenga asobola okumpa kyenjagala nene nali makiwalazima kuba nali nonya capital Kasooli wange we natandikirako okugenda okutunda nange n'ebijanjaalo kati sente zava mbijanjaalo nenzongera ate muki mu Kasooli kubanga ensawo y'ebijanjaalo emu ng'eba mu mitwalo nga tubale kilo nga eri ku 36 kilo 12 awo ba mu mitwalo nga anamu tubala anamu awo kati nga ate Kasooli ensawo ojja kujeekanga ng'eri mu mitwalo 6 akitegeeza ate okuwezaamu ensawo za Kasooli 10 oba watunze ensawo y'ebijanjaalo etya emuti wali oba otisse ne bagamba enga ya tisse bingi so kati awo kye nakola nenzigyayo sente mu bijanjaalo nenziza mu Kasooli nentandika okukola kye bayita emikwano bizinensi ya Kasooli nga tosobola kukwana mikwano nga tojja kugisobola naye ate bw'oba osobola okukwana emikwano ojja kukola ki kugisobola bizinensi ya Kasooli efaanaganako n'endala mu nkolagana nti olina okubanga olina obwesiga babita bwesigwa obwesimbu nti nja kugamba nti mwami Isaac gy'oli mwami Sempe gy'oli mukono nti ye njagala ndeete Kasooli wange nina utani zange munana nzireeta awo wayinza okuba waliwo abajja okumpa awo kukasente awo okumpi nenkwata ne mukuba naye osobola okukuuma obwesige n'omukuumirawo wanfuna bulungi so kakati kyekyo nti ndi mukyalo
akatale ko mchalo ne mchibuga kachi kanja ulo evo ino kunonya market nebe ziba nusu bina ngaze yoba bibili nga yenja ulo eri wakati we wa fedi mukalaje chijjo ane mukono wali kubanzi na shini nga kozi sa mukono aunga tandika we natandikira nemikwanu jange ngoja time yatuka ne banesiga nga bampa ne sente bu nebagamba anti nebagamba nina milioni 2 ne ati kasoli bangambye munje taga milioni 8 bagamba Nebasoka kwesiga ebangamba nnoka tujja kukuletera zole tangwe tukuwa mutikeri ojefe tujja kuwa cash tukole echo mpola so nekuuma obwesimbu obwo okutuuka wentu kidida lukaka santi kati business njifunyemu obukugu naddamu uko nemabega banzi bakoko banzi bakoko nabyo nabya byakuyiga muki mu business lessons ne kasooli obo mutegedde nomanya nti kati kasooli abamu kino na kino na kino obo tusa ate kumutendera okukola ki kubuddako kati pita mpola kakati eyo story yo kakati wano kutu 47 tuyigiriza nya abantu olinga tachikolangako nengo omutima gukola ki gwagala kakati omuntu otandiko otya kakati gwe balina advantage wali oli mulimi kitegeza ngo tegera business eyo atubacho nategera business nengo kitegera ngo omulimi owo ibijanjalo owakasoli kakati njagala nkubiremu ekifananyi Isaac njagala okuyingira nina milioni za katugambe 2 oba 3 njagala okuyingira mu business eyo ntandikira wa ntandikira osoka kwagala chimu kati omazo kwagala nti njagala kusobola kasooli eva mwine nkola je mukola mu buyivu tojja kusoka kunonya abakugu omuntu wange muntu wa wansi okay mojja kunonya tuli practical nonya mikwano jo ogameti Isaac oya sobola kunyamako na abakumagezi kati ngo olwalero wa nonya byiwetaaga bichi te kisoka neta gukumanya kasooli nyinza kumujjawa kati olwalero nkugambye tulina mubende tulina kayunga ne tusala ko ne tugenda dala munda mu mutu kuleyo mchegege omo ne tugenda tukola ki ne tulonda yo iyo tujja yo bujja ne ate tetutunda yo okay kitegeza olabye jo mujja kati tumutunda wa tujja gamba njagalanza kenyini nga netu kila kuchi wali ku wenyini we mutundi lange sawo wenjije mutu kuloba wenjije mu bende ngenda butelevu ebusiya ne sanga atabati kula ate ne bakola ki ne batika nkugamba nze nga bwendi erage magezi genyizo kuwa nti gamba nina capital wa milioni 2 ngambe kati netaga ki netaga minzani kutu katunulia bi wetaga netaga minzani yange yegendo okupima netage kutia zange no echo no manya tokola ki nene ntambula ena mutambo zo inzo kuba tojirina nno na ye era abantu bange tebajirina nga toyina moto kayo bobango sobola kola gano bulungi n'abantu okera nogende mutukula nogende mu bende ngo ina milioni 2 no sobola kasooli kubina bina ngo manyi dalo mujjawa mu bende osobola ku campinga yo no okunganya oba nogenda mu busito wabano ababa kunganyiza mu sito kuba buli kyalo kibaka abakunganya nanga wonja kujjawo nkugambe nti nzo mupya ngenda kubalimi directly oba nkutandikira kuba store bobanga oli mukalukalu ekisoko kuyingira mu business olina okubanga oli mukalukalu ekikola ki ekimala agenze mu store tamenyekanga agenze eri nga asoloza naye ate wekanga nga ate agenze eri na asoloza ate afunako nnyo kuba negotiating kubanga ojja kusanga nga waliwo omulimi nga alina ensawo 40 nga mulimi atya niwabaawo ono alinawo ensawo 2 ensawo 3 oba nfuna bulungi kakati gwe bobola banga level yaffe ya kutandika kutandikira ku mulimi direct kubanga omulimi oyo oyogera nayo bulungi ebo bosanga nga akugamba kasooli nno wange abadde akyabulamu manyi si byangu byakwesiga waliwo nakugamba nze mpaayo emitwalo 5 bwanaakala naabo tubakola ki naabo tubalina so nga ate olina okuba wuliriza oluusi yakatandika kasente ka milioni zange 2 kati milioni zo 2 oba toyagala nakukuwulira ebyo kati nga kitegeeza buli dakika nzikeberaba ziwera basi milioni zange 2 zonna zisuubuddemu oyinza nomunange n'obutalyako okufuna kyakulya nti ndye kukanyama n'ogamba zonna kasooli ate buli lwofuna kasooli oyo nga gw'oyagala ofuna amaanyi n'enjala tekuluma simanyi oba ekyo kintu wali okyegendereza kimanyi kasitoba nga olina omutima ogwagala kakati gwe munafe atandika kasooli jangu nkulaze tugenze kayunga tugenze ekyegeegwa tunoonyeza ku balimi abalimi babaamu era nekukyalo bakugamba bobonoonya kasooli pito yangu ye
ntuse chegegwa sempi jagwe mulundi gwangu gusembi olusifunye na pita kunkwata ku mukono awontandikira wo kumanya nti wano wali abalimi ababoda boda bebambulira anyambulira nti kati olusi mukutambula obanawe mugezigezi otula ku kaboda akonga kakutambula bino tunulira omusiribu no kati bomagamaga tukako ku stage boza nayo anali mako kasoli boba baba bamanyi mu kitundu nti emugerwa ali wa kasoli muki mulungi kati mwotukirira mugerwa okola omukwano ko mugerwa nga mwogera kati mugerwa oyo ata kuyamba okulagirira ne kubalimi banabaki abalala era yabakwera bagamba akasajja kali wano ka Simon naye kagula bulungi ojitegera kati wezo tuka yuma kasoli wa binabina nenga go mazo balanti eri yo mutwala ali ku 10 mu 10 ta nawo nja kuja neso ko gende ma no gamba je tumutwala na atali ku 10 mu 10 no gamba kati kitegeza kanyongere mu lwa 5 wa bampe mu bunji kakacha opita era ebuzo nina bingi kakacha ontandika ngula na yeri manyi nti ekiri eri nsokera mu katale ne manyi ekiriwo ne ndio kanzija over kyandi badde kirungi manga nyinzo guleri ate no nga beye chuse ha abana bonna ne bwaba atandika ekyo kyonze kyenyezo kukakasa nsoka kunonya akatale kaliwa era mu butalo obwo bwenjawulo bwofunye beyi yabo eretya ennimule ebeyi ya kasoli yawukana kuyemala nimule matogera Sudan wa sabira ate bwe mantunda kasoli mu mpeke beyi ndala ne bwe mantunda obuwunga era beyi ndala ate era mugundi ezenjawulo mu kirasi ezenjawulo nti ono supa kanu kafuye ko mulundi gumu kafuye ke bibi nambe sokolo mu kirasi ezizabu ezaji ezenjawulo kati kye chikuwa manyo kugendele mu kwa yogenze munnimiro okugula kati ogena kumbuza kati kaka tale kanu nga nakatandika nkola ntya wali ekibuza nga bukira no twali mwana ku somero nga togenda nga ko ku secondary tata abasinga abazadde mutuzadde temwage na mu secondary nga makangere nonye zo mwana ekifo baba namuwa kati nawe bwoto okola ki okola no gamba kangende ko muwino wanu ndabe otuka muwino bayaye badira baji ba bloka no labanga kubanze nasokera uko na inga ha yangu kwa manzi yangu la yangu nze yangu la nenga ate okutuka kwa gulo mutufu aji taba nawo ajagula baba otagala kulaba aji taliwo aji ne baba wayi na bagezi be na ebe yateekawo nga be bayino mutegera gamba aja tafala wewe bayina na manyage batu nalira bye nakola ko mukatale na kasero nenga omuchiga jane kawowe nasigala mu motoka neba ba block abali yao balinga 10 kano gamba yenjogere na ate mulo mayi mu kwawulako akugamba runana nga ateru 10 mu 2 na ina yaula awe 10 no ya ina ke 2 soka kati ono omuntu wange alaba chane no 247 kakati awa kola atya kubango gambye soko gendola bebeyi wedi asokere wagele kuba na bebyo mabye mwanyi kubanga bo babiroga manya ebyaka kasoli aba ebimabya kasoli nabo level yabwe then womuli mugonno mala guyingira no lokola ba ebikusomoza no kugufunamu experience kati tuli mukulaba ngeri jojjo kuyingira omupyazi omupyazi ne capital wo yonga omubazi ti na milioni 2 kubanga no wata anajja kola ki kutandika nasubule nsawo nya nazitwala ku chuma nebamuwa nafuna kama goba ku nsawo ya mitwale 2 babale nsawo nya baze ne mitwale 8 naddayo nakoze so bwangu era nakoma ku ki ku chuma kiriche tugamba nti ne we sentent ono sobolo sobolo kutandika kasobero mu mali kasobero mu mali bwano che tugamba abantu ku 47 in fact ede che chuma ate che chikola nyoko muntu nga ntandika no manya nti e chuma kiri wa kati wa fede na bali cha banga o mukalaji no manya nti mukalaji kasoli mugula rusafu na ebo bagaba ruenda oluusi bwe balabanga ate oli mulungi mu kuleeta nabo bakunyigiramu ne bakwongezaamu olwataano ogenda okulaba ng'ate oyongedde kugaziwa n'obagamba naye nno gyali mungi era simanyi wenyezaamu kwa ne bagamba tugenda kuwa akasente n'ogaziwa bwotu kati awo ogenda ng'ova nova ku leve y'ekyuma kati kati beyi yange ngitegedde bulungi nti wano bagula siringi 6 nziruse kati tuzeeyo eri ekyegegwa ntandisobwa boda wange antwala wenagamaga kati olwogenda okumagamaga olinga oledde omanyi nti olina gy'omutunda ate otandise n'okufunayo ku mikwano ento nti ne bwemba sirinaamu bajja kumpa oba bajja kumpa omuntu ngende naye eri owaabwe
asobolosa sura kasente kawe kuba bajja kubate banda bakunesiga ku kampa mu bungi okay. Nenga we na maru tuke ne bajja kubanga ensawo bajigula beye muneno tibuli ensawo jenzi jeri jina kama kubanga ina mitwali meka ebiri kitegeza mande ensawo 10 obe ensawo bibiri kitegeza wa magobaga ngakoze eki gagazi soka tintandi ko kogera na abalimi bano bibanda gakacho buzibwa wonse bwe nalabye nane kasoli sinayiga akazo bulungi ajjo kwesala kuba banga bibiri mu waliwo omugula ne yesale kilo mu moto kati ya nkola ntya umbimanya ntya nesitomera obukugu bwa kasooli bwe tuba tugula ku balimi kitofu toyina nnyo obukugu naye bwe tuba tugenza okugula ku balimi tuyina olulimi tukoze safa abaki abasuubuzi ofuna bulungi waliwo kasooli abalimi gwe balima ne bamukungula nga bamufuuyidde ako kakodyo nno k'abalimi olusi ne bamusaawa nga tannatuuka kukala buti bulungi kati kasooli oyo taba na buzito obutuufu kitegeeza bw'ogenda yo n'omulaba oyinza okutakiraba naye tutunuulira empeke ntugiraba nga yeefunyiza omulaba nga yeefunyizafunyiza mwali nomanya nti yamukongula tanabakola ki kutuuka misira bye bituufu kati oyo tumusala kiro bwe ziba kiro 12 tumala kiro 10 era ne tukwata bakkiriza bakimanyi okay. Abasinga bakikozesa nabo ne bakikola ki ne bakimanya n'olusi kisinzira ku bbeeyi muli mu lwatula n'agamba naye kiro ino ya 10 naye oba kiro eza 2 ku 10 ha emitwalo 2 n'ogikweka n'agamba naye kale nkugiddemu 10 ne muba mukkiriziganyiza kubanga naawe omanya nti kasooli ono ddala ngenda kumutwala ne bwe namwanika ajja kwesalayo kiro 10 ajja kwesalayo kiro 10 kati nzikiriza nange enfiro zino n'oli kuba mpadde zine 10 kitegeeza nja kusigala nga nkuumye kapito wange nga sikoze loss so kati ekyo kibaawo nnyo mu bizinensi n'ekizibu ekirala ky'osanga eyo kasooli osobola okumanya nti mubisi oba mukalu naye ngoma zotegeera nti ono baamukungula akuze ne abadde akyabulamu omusana ogumu omuwulira mu nkaaba muwulira ng'omulumye n'omumeketako kali akantu ak'omundu ogenda okalaba nga keeru bulungi nga ya so kati ekyo otukisira naawe n'okozesa obwongo n'olaba nti kasooli ono kati ono akaze ya kakati awo nfunye kale nguze y'ensawo zange 5 ntandikwa nzijjayo ntya mu kyalo eri nzituuse no ku main road ate ndyoke mbambaga olukomyawo bwe tuba twatandikidde ku levo yaffe ey'ekyuma eno watandika n'ensawo 2 n'ogenda mu nnya mu 8 n'ogenda ng'okula kakapito oba tolina kati akako kagattako n'akaabali ogenza osagudde kati olutandika okufuuka omusaguzi owa kasooli kubanga tolina kapito amala naye ate kati ofunyemu kakapito akawera ng'osobola okusagula ng'oli mugumu nti waliwo ate abajja okumpa ssente ngaziye kitegeeza gwe akasente kano ogenda kateeka mu nsawo ate okozesa akaabali nga naye bw'obala atukola sitoowe eyiyo kakati mweyo embeera nga batandise okunneesiga bampa n'enzija n'entunda ne mbaweereza essente bwe kityo bwe kiri bwe wayite ebbanga nga batandise okunneesiga baba basobola kati abalimi ba okumpa kasooli nga sibawadde ssente ekyo nakyokuuma kikuume n'enzija ekyo okola kikole nga muntu ekyo kiri ku bintu byonna mu bulamu ekyo okikola bukozi n'okikuuma nga muntu obwesigwa kuba nze waliwo ne bwenkikola mu bugenderevu nga ssente nzirina ne mugamba naye omanyi ogenda kumpa ensawo 10 nzitwale ssente nja kuzireeta era bwe ndaba ng'alinga agaanyi nga kimukalubiri ngamugamba okay tutike ngenda kugenda gira numa nalimu katawuni tuzijjebo okay. Nebo bangu okola ki oba opima level olabe omuntu ono asobola okwesiga awo gaining experience y'obusuubuzi kubanga amazima waliwo olwogenda nga toyina na ssente neno jja netani 10 ng'olina kumala kutunda atozeeyo ssente oyawuleko ezizo ng'ate nno mpitirivu kubanga kapito bamukuwadde bubi ekyo kifuna kati kitegeeza kuba mwesimbu mu byonna ekyo kikulembeza mu bizinensi bannange amazima mu bizinensi bagamba abasuubuzi tuli babbisi bana tuli bayaayi naye teri asinga musuubuzi kuba na mazima omusuubuzi ow'amazima ye musuubuzi omugagga omusuubuzi akuuma omutindo ye musuubuzi omulungi so kasooli oyo nkola zengeri gye tutandikamu ne bw'oba oyina nsawo 2 otandika nazo n'otulagane ekyenjawulo nti bw'oba oyina nsawo 2 ojja kuteeka ku kagaali ko oje ng'okulula kubanga otate kakaate owa booda ng'aleetera mutwala ate omutwala ogwonaafunako amagoba so kati tuli wali maze okugula ensawo zange 5 kati awo nga nsala amagezi agazitwala ku main road kubamanya ebibiroole birole bitikka bw'oba ogenza emubende eno gye tujja olwaleero mu kutandika ogenda nga osobola okulya ensawo 10 naye mu kutikka ensawo ezo abaamanda bava nnyo ekibaalewe
kati wewe uyimiriza uyimiriza ezo motoka nabo babachimanyira bagenda kula bamanyira okuba okuyimira ne ngabale ebibidi kukubo ne bakubo okwe bagambu waji tugenda so kati nayogera nabo tebaka lubakolere baba bajja bamwadde atadde kamande ensawo za 10 era ino okujja ngeno kula banga kugamba ine 5 ine 10 ogenoka kananga nawo nawona ati fabatandika tubane calculator yaffe ulikasero bonyiga tono kati we muwe 10 ati neze nakuze neze ngendo kunda mpitawo obala nyo kati nze saba nga kuna calculator naye calculator yeba muchi mumutwe otuka no gamba ndikati nina kilo wano zili kilo lunana kilo lunana luno bwe biba bigenze bulungi biba bigenze bulungi zivamu bwezi ti kati owe motoka bwe muwa ko chi kubanga atebo tate sina motoka bikuletera ngira tojja kola chi tojja kola kati awo mujja kugabana wakati no we motoka wakiri bobo funa munana muri ena ena nenga nawe tomenyese kubabe bana mujja kuli kwe kutikula kwe kuwa kako Atoddeyo. Ero sobola okukula ku motoka yemwe yamanda ne bakutwala ku bova mukwano gwange. So kati ngawo bakuleetako e Kampala ng'omutuusa mu kibuga ate ng'osala amagezi agamutwala. Agamutwala omwongerayo naye tayimu etuuka ng'omulimi atandika ng'omaze okuba ng'ogenda osembula. Osembula. Nkugambye emikwano kikulu otuuka ekiseera ng'emikwano ogirina. Ng'otuuka n'abate abakubuusa ne bagamba bobo bado twala mutukula yuvayo Kasooli kati ate nimura akola ki atunani ate kati muchuse emu ku mutindo olaba simanyo banko vuze speed tutafai tujja kuna imuchimbo party tu tujja kwa kandi kogenda nga party tujja kuba tugenda nga tulaba yagala tuchali kolepo ya muntu ono kifananyi kakati weka bila Kasooli kamunka joke aha Kasooli ono tuline ebika bya Kasooli binji ogenze kusobola Kasooli katugeze nti tugambe omunnandi agenda ova mwaka huu ni ogenda otuuka eyo ngaate waliyo ne popuko onfuna bulungi kitegeeza ebintu bino weerabiranga okukozesa obwonga amangu tate popukoni ojja kwekanga ngaensawo ya popukoni gyojja eyo emu ngaate erika amagoba agasinga ni Kasooli oli owempeka omungi sebintu bino tugezeeko okubigatta Kasooli yena mutwalire wamu generali nkati nsobola Kasooli oba naye wali wenja okukyaliza olina kutubalira omuzannyo guno kati kyali mu kifaananyi kino kakati oyogedde nnyo ku nimule naye nze ow'ensawo 5 nga tumaliriza mu kitundu kino ekisoose nze sijja genda eri era nja genda oba mowino oba kukuumake ka Kasooli kati awawawo level tujiyita kwozaamu level yeba yakwozaamu osobola n'obutatuuka wonna n'osanga busanze store naye nze njagadde omuntu wono tumukuze mangu saagala alwewo ng'akula akule mangu okukula mu bizinesi bw'oteekawo emikwano era waliwo wali ekitundu kye twayogerako strategy nti tandika ng'oli mutono naye ng'olina ekifaananyi ekinene nti olwaleero ntandika n'ensawo zange 5 n'ekirooto kyange kyakuleeta loole tandika n'okulaba loole eyo mu bwongo era otandika okukikolera era nkugamba ne loole eyo nga weeyisa bulungi nga tobba nga tokumpanya osobola okugitikka nga tekuli yadde ekikumi kyo nga n'owafuusa omugambi bugambi teekamu amafuta tukole ki tutwale n'akulimira ku sitoowa ne mutikka n'omuwa pita nkweyanziza nnyo leero otuwadde bwo ekifaananyi ekisooka ate oyogedde nnyo ku Kasooli ate ojja kwongera n'okutuwa ekifaananyi ekinene kubanga enkola eno eya Kasooli ate w'omuntu ne idea n'engeri gy'okolamu ebintu biri ebirala bijanjalo bikibikibiki newakubadde omuzannyo gwayo oguyinza okubanga gukyukamu nkweyanziza nnyo ddebwo tukomye nga tuvuddeyo emubende tuzze ttaka wano tusitoowa wano batuwaddemuko ne ssente ngenda kukyaza mu kitundu ekyokubiri dayo sukule Kasooli yamu neyanziza nyo tuyanze amina nyo bwetyo wetu badde ku 247 business ideas ekyo kibadde ekitundu kya fake soka atera tujja kudda mu kitundu ekyo kubiri pita ajje ayongera okutunyonyola omuzannyo guno we baguzannya obere bulungi era mweraba.